Bino by'ebirooto n'amakulu gaabyo. Olunaku olwo olwaleero nkuleetedde ekibuuzo ekibadde kimbuuzibwa ekirooto nti omuntu okuloota ng'oli mmanju ng'oli mu kukola ppupu. Bantu bangi baloose nnyo ekirooto ekyo nga baloota bali mu kukola ppupu, bali mu kweyamba. Kale nyongera okubajjukiza nti kisinziira engeri gy'oba okirooseemu. Waliwo omuntu aloota nga ayagala kukola ppupu naye nga mu kayu tajjaayo. Abamu banoonya bamuteeka naye nga tebamulaba. Abalala baloota bakola ppupu naye nga babalingiza nga waliwo abalaba. Naye olunaku olwo olwaleero ekirooto kyaffe kiri mu kuloota ng'okola ppupu mu bulungi. Tukimanyi bulungi nti nno omuntu okugenda okukola ppupu ndowooza y'embeera ezimu kuzikyasinza obulungi, era omuntu atakola ppupu genda okulaba nga bamututte mu ddwaliro bakebere olubuto lubadde ki oba kizibu ki ekireese embeera eyo. Era omuntu waba tafuluma bulungi taba na mirembe, taba na ddembe. N'olwekyo omuntu okuloota ng'okola ppupu ono bulungi, kubanga waliwo abaloota ate ng'akola ppupu naye ng'akaluba oba ng'agaanye okuvaayo. N'olwekyo kasita oloota ng'okola ppupu ono mu bulungi ng'afuluma bulungi, ekisooka kaba kabonero akalaga nti oli wa ddembe. Oli wa ddembe, ofulumye ng'omuntu wawulira eddembe ng'alina ekintu ky'afulumizza oba ng'afulumizza ppupu oyo bulungi. Munjulira mukimanyi. N'olwekyo omuntu bw'aloota ng'akola ppupu kabonero akalaga nti ggwe n'ebizibu byo mwetadde, era buli kibadde kikutawaanya kitadde era kifulumye ewatali ngambe ntye ewatali kintu kiremesa. N'olwekyo bw'oloota ng'okola ppupu ono bulungi kaba kabonero akalaga nti oli wa ddembe, otadde obwavu bwebuba nga babadde bukutawaanya. Obulwadde obutadde era bukuvuddemu bwebuba nga babadde bukutawaanya, oba bwa sukaali oba pureesha oba ki. Stress ogitadde, emikwano emikyamu ogitadde era gikufulumyemu, amaanyi ag'enzikiza eddogo lyonna olitadde lifulumye. Buli mbeera ebadde ekunyigiriza ng'ekuyisa bubi ogitadde. Kakati ate bano abaloota nga akola ppupu oyo naye nga ppupu oyo akaluba era nga muzibu, kitegeeza nti eyo embeera gy'olimu ekyali nzibu ggwe okugita. Jjukira nti embeera ezimu yeffe abazeeremezaamu, okugeza ebintu ng'obwenzi. Bayinza okukusabira obwenzi, bayinza okukusumulula obwenzi, naye ggwe n'osigala ng'okyekwatidde ku bwenzi obwo olw'ebikolwa byo. N'olwekyo nti embeera eno yandiyagadde ofuluma oba naye wandiyagadde egende, naye waliwo ekigikutte, waliwo ekigifudde enkalubo mu ggwe. Giyinza okuba ng'emikwano gy'olina baagikugambako dda n'ogitegeera nti mikyamu ng'oyagala ogita, naye nga wakyaliwo akantu awo wakati, oba nga gyo gyennyini gyakwesibiramu. Ngeri tukimanyi nti abantu beesibira mu bantu. N'olwekyo singa oba ng'okola ppupu naye ng'akaluba nga tavaayo, manya nti nno ggwe n'ekizibu ekyo mukyali butoola era mukyali wamu. Gwe amanya embeera gy'obeera oyitamu. N'olwekyo ky'oba olina okukola kuzuukuka, kwetunulamu, weebuuze mbeera ki gye ndimu. Oba oluusi embeera eyo oyinza okuba ng'ogimanyi naye manya ensonga lwaki embeera eno egaanye okuta, lwaki obwavu bugaanye okuta. Nkola, saagala kukola, mbeera ki ereese? Bweba bulwadde kiki ekigaanye nze n'obulwadde buno okweta mize eddagala nkoze kino? Naye wayinza okuba nga
njagereza nnyo ku bwenzi. Bweba nga bwenzi nga ne woba osazeewo bulaba ekiwala oba omulenzi ow'ekifuba ng'ayitawo, ogenda okulaba ng'osikibwa ng'ogamba kale guno gumu gokka. N'olwekyo eyo embeera kitegeeza obeera ogyekwatiddemu. N'olwekyo bw'oloota ng'okola pupu bulungi kitegeeza gwe oli wa ddembe, yo free. Singa abeera ng'akaluba ng'aganya ovaayo, manya nti gwe n'ekizibu ekyo wakyaliwo ebikyabagatta by'olina okunoonyereza. Buuza ekibuuzo kyo, Mukama Katonda ababeera omukisa.